Kati nno wuuyo tuga nga era wobadde ogambye. Tuga, tuga. Wabansonyiwe mbadde sigenderedde. Tuga ate obadde togenderedde oti. Waneetegekera dda okunzita. Waneetegekera dda okunzita omalewo. Okugulu kunnuma mozzamu okugunza omuggo. Mama kibafukira ddala omuteeko. Maama yangamba wano omukuba. Maama yangamba omutugumbula. Maama yangamba oyagala kumutta. Nange bwe nyinyiyo nga seeko oyagala kumanyira. Oyagala kutandika kumanyira. Mbadde ndeese ekiti kuba biyenje wali. Kagamba nkufaananira ekiyenje. Lwaki wayagala kumanyira? Tokiddangamu omulundi omulala. Njagala okwatemu ebintu byo byonna byonna obikwate osibeko si twakwagala kutulako yadde okulabako. Okiwulikika kitya mu b'ekika? Asose kwata jambiya. Asose kwata jambiya. Kitegeeza singa kati akutemi. Osose kwata jambiya onteme. Mama Kimbo wanakola. Wagaana okuzaala ne nkugumiikiriza. Ne ngamba leka mbeere ŋŋume ŋŋambe enkabeta yange ebeerewo. Naye n'olwokukwata omuggo n'olyoka onzigunda. N'olyoka osalawo onkuba otya. Oyagala kumanyira. Onkuba otya omanyiira nti. Omanyiira nti. Oyagala kutandika kumanyira. Kati njagala okwatemu ebintu byo byonna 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 okutandika ku kikopo kye baakuwa. Okwate ekkubo odde ewammwe. Saagala otandika otya okunkuba oyagala kumanyira. Oyagala nkubuuza oyagala kumanyira. Oyagala kumanyira. Njagala osooka oyagala kumanyira. Gwe naawe ogenda kumbuulira. Yitawo tugende. Sirina kye birekako. Yitawo tugende. Yitawo tugende. Ojja kumbuulira. Sooka oyogera. Si ono ye maama we, nkulamusizza nnyabo. Oyo ono taata Kimbowa. Kasooke nakugamba gwe nga sinatematema mutabani wo. Mutabani wo leero bw'atava ku mwana wange akwana muwala wange. Taata nakubuulidde amazima omusajja ne gwoyogerako Sirika tokuganira. Sirika naawe saagala bintu bya kummanyira bumanyiizi. Ku luno mutabani wo ngenda mutematema agenda kuntegeera ekimukwanya muwala wange. Buli asansiina kye njagala kuwuliriza. Ate oba yamukwana omwana yakkiriza yamuwamba. Kakati olwaleero ogenda kutegeera. Yamuwamba ompuliriza. Nkuteme nkuteme. Ogenda kutegeera ebigambo. Situka tugende gwe situka weefukamiza ngende. Nawe tambula weekabekaba biki. Omwana tazaalika. Oba yakwanidde omwana olwaleero mutabani wagenda kawalako ke kamukwana n'omukwano ngenda mulagako olwaleero ngenda mutema kale onaamutema omwana nnyina omulegete gw'omwana gumu nagwo tiguzadde guzadde omwana omu yekka omwana wange omutwalo ajja kumbuulira olwaleero agenda kumbuulira gwe ssebo njagala owulize kino buli nnaku ekawungeezi bakulaba ewange va ku muwala wange ku bibiri ngenda buli lunaku bamulaba buli lunaku bamulaba ave ku muwala wange ngenda mutematemako olwaleero nze bannange mwandese nenyinyonnyola maama kukuluma kugulu kuluma bakubye ettalo bankubye omuggo babadde onyinyonnyola biki onyinyonnyola biki anyinyonnyola biki ogenda kutegeera ekyammeze ekiwalaata olwaleero ojja kutegeera ewe mugenda munanawusa ananawusa ki njagala leero atubuulire soko sirike naawe nnyabo Maama leka nkunnyonnyole munnange omusajja agala kunzitira bwereere kamya munnange kakati olaba nze musango gwanvunaana sigunakutegeera akanvunaana kyate ng'oyagala kawalake kakobaze nako oyo oli ku muwala wange nze nga njagala muwalawo nga nze nkwagala gwe nali nkulabyeko gwe weewakana biki omwana yayogera amazima omwana yayogera obijjewa ye abijjewo ekigambo obijjewo buli lunaku obeera ewange kawungeezi oba ononayo omulabayo nedda maama nze manyi n'ekikyo kibayombya kirimu enkumbi nze muwala wo si gwe baziza okuswama aho oba ononya eki nekwana ne mukazi wo gwe byatandika bitya twakwekwanira emyezi kumpi kati kigenda mwena oyo gwekwana sikwana muwala wange ogenda kubinnyonnyola olwaleero mugenda kusanga emirambo egi nkutta n'omusajja